dako kudeota TV yako tusi wako. Uchapa Geno Enterprises mchukubwa kurafiki building eduka namba 3. Haba kutusako Prestige Margarine, Nala Instant Noodles, Lanzo Bathing Soap, Omsawen Susuzabo Makago, Jama Soap, Sabuni Wechitori, Asinge Nsanji Zino, Toss Detergent, Sabuni Wabunga Yuza na Atukuliza Umuroza Rumuru Ka. Hatena Rekaka Uwaka Runji Mungwezo, Hulunakuruo na. Rinsine Oil Buto Yeka, Gwalino Kukozi So Kufumbe Vyo Kuliabyo na. Anti Tali Masavu Gadetamu Gejo, Kasuku Tiri, Chapa Mandashi, Chapa Glycerin, Tipi ya Neptune, Nechibiliti Cha Solio. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdata min lisani yafqahu qawli. Ama tena mulunji tugatena na Allah wajtiwa achatu wadogram achatu wadda kasira kanu. Ata Allah tusobosezza okubanti akasira kana tusizza kudaku yaffe. Eyoluna kulwaleero eyekiro ky'olwaleero Allah tumwebaze olw'obulamu bwakyatuwadde tumusabe Allah obulamu bwatuwadde abuteeremu omukisa ate atusobozese okukola byayagala n'okwesamba ebyo byonna byatugaana mukkirize nzeko okusalira nabi Muhammadi sallallahu alayhi wasallama oyo eyatuleetera ebyo byonna byetuyina mu ddiini yaffe Obusiraamu kubirize omwoyo gwange neja mwabalunji abatulaba okubanga tuti Allah subhanahu wa ta'ala tumgondera tukole ebyo byayagala ate twesamba n'okweziizaako ebyo byonna byatugaana. Programu yaffe eyaddaku akaseera ke kano ebe etuuse mu ddiiro lyo ku lutimbe lwo ku TV yaffe eya Delta TV tukole. Programu eno tukuleetera Basheikha benjawulo tukuleetera bakadde baffe benjawulo tukuleetera ebyenyi ebyenjawulo bisobola okuba nti bigatta ku ddiini yo osobola okumanya butya bw'oyinza okutambula mwezi gwa Ramadhani mu mbeera ey'okukola emirimu emirungi ne mu mbeera ey'okumanya kikyoteekeddwa okukola. Programu yaffe etuusibwako era eteekebwamu ensimbi bannaffe abakyapa Geno Enterprises abasangibwa mu kikubo eduka namba 3 ku Rafiki Building. Bannaffe abo bakugamba nti mwezi guno gwa Ramadan nga bweri enkola yaabwe ebintu byabwe bwettanire omuli bino byolaba ebindi maaso ate nga akaseera kano ketulimu aka Ramadan kakasiza ddala nti tubikozesa nnyo kuba abali addaako nga bali emigaati nkakasa Prestige ono ajja kuba mulungi okusiiga ku mugaati gwo ate bannaffe abasiisi ba chapati nga yeddaku emwomera na chapati kukanda ngano buto wa foyo warinsan era ajja kubeera mulungi ate abaagala envezi woma ezitali mu masavu ge weraliikirira nti buto nayinza okunkosa ate era omuzigo gwaffe ogwa tiri ne kasuku ebyo bintu birungi tebiriimu bintu byonna biyinza kukosa bulamu bwo na mbiri gwo. Bebo bannaffe abachapa Geno Enterprises abasangibwa mu kikubo kuduuka namba 3 ku Rafiki Building. Tugamba nti bettanire gula ebintu byabwe programu yaffe eno ojja kuba ogitaddemu amaanyi mangi. Mukkirize banjulire Sheikh bwe tugenda okutambula naye olunaku lwaleero mukadde waffe abamu ayinza okuba jjajja abamu ayinza okuba ayina ekitiibwa ky'omuyita ngaye mukadde waffe Sheikh Yusufu Mutimba. Sheikh gwe tugenda okutambula naye ekiro ky'olwaleero okuddaku yaffe insha Allah. Sebo Sheikh, njagala nkusabe osooke otubuulize ku balungi bano abatulaba. Abalungi mwenna abatulaba ku lutimbe luno gagadde Delta TV, abaami n'abakyala, abantu ba Katonda mwenna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Tubaniriza nga bwe bagambye amannya gange mugategedde. Ebyo agunja ku Sheikh mukadde wa fono ya imamu ku mzikiti omukulu Mulago. Naam.
yamkadde wafe Sheikh Yusuf Mutimbe bitiwa inabiji ne doza obweto waze wa Sheikh tayagadde kubyogera nange ngabo atabyogedde nange kabireke yesem Sheikh okutwaliza mu Ramadan yatambudde Ramadan alhamdulillah chatambula bulungi alhamdulillah sala Allah subhanahu wa ta'ala abiringa jitambuza bulungi amin amin ude ukakamu chatambula bulungi alhamdulillah sabana basigadde katubasabiri abalwadde Mungu abawonye amen bali kubitanda nabo Mungu abasuse buli muntu mungeri yonayo nabavu Mungu abagagawazi amen amen ombereze zona zona kubanga je mikisa ya Ramadan alhamdulillah naam tukwebaze Sheikh okubanti yotandi senedu yensaba Allah ya Rabbi ebirungi byonabyo tusabidde nebana abalunji abatulaba naam Allah belenga ayanukula amen Sheikh, naam. Omuntu ayinzo kwebuza mu Ramadan muno abawali mbaze bogere ebintu bingi. Naam. Omuntu kiba kirungi nasala ke kiro, omuntu kiba kirungi na saddaka, omuntu okusoma Qur'ani emirimu mingi abawali mbaze bajibulira abantu je bayina okukola mwezi gwa Ramadan. Naam Sheikh. Ne ninachenda abanti na chucha ankizo mu mwezi guno ogwa Ramadan okubanti omuntu acheenyigiramu abadde tachikola atandiko chikola abadde atachikola ayongere bwongezi maso ngalwe Luganda. Naam. Omuntu ayinza kubeera atya n'enganda ze mu mwezi guno ogwa Ramadan sina chinti n'oluvanyuma lwa Ramadan. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي الحمد لله ذي الجلال والإكرام المرقر القدوس السلام أحمده ربي وأشكره على عظيم الإنعام وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو العزة التي لا تضام وذو الملك الذي لا يرام وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبده ورسوله أفضل من صلى وصام وحج بيت الله الحرام اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد سوكم بيونا الشيخ تلامي أبنك اكتاء الله فاتقوا الله عباد الله اكتاء الله والدعاء الله حق التقوى ونانيز بباء obukakafu bw'okumutya era mukimanyite baada abayina dayi makufunu ekya mujja kuyimirizibwa mu maaso ge era mujja kukola ki mujja kubuuzibwa bye twakola kuno ku nsi kakati nno Sheikh ekibuuzo ky'obuuzizza tuli mu nnaku ezisooka eza Ramadan zino muhadisi tujja kutambulira ebigambo byaffe nga tubitambuliza mu nkola yo mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada tujjako eddiini eno. Ate dini eno teyitaga munyoka janja ate teyitaga nyo jikendeza ate teyitaga nyo kunenya kubanga mu nsi muno tulidamu abantu kumbe baine ekitabo kijjana bagenda bagabo oyo wa mujjiyo no wa mujjano no wa muli alinganga ina kalistika ina kalistika agenda agambo no wa mujjana no wa muli ro yakutukoze gocho naye tetuza kubera ala atqa qalbi rajulin wahid kifedatu sobo tuyinza kutya Allah ngo musajjo mwasingo kumutya byali bade tubera ku moyo gwa musajjo mu sobokeje era Mungu tachikolanga era tali chikola ngobula tubera mutadrejia darajatin abadara bwe kityo edini eno Nabi sallallahu alaihi wasallam atugandi adini nasiha edini eno jumula bakubulirira basahaba abalore babuganti ngani aji abulirira abantu abaliyo emyoyo aga kitabullah kitabu cha Allah wa sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam ya uyu mubaka we nebirala naba manyi kati Nabi sallallahu alaihi wasallam yafa basigala waba manyi nga bazigula bazigula miti majaji ya abantu abayagadde nakola kifa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur dine ne yobusilamu yajja biyamalo kujemu buraga la ikrah fi din katetu kya waliriza abantu nti gwe gundi bakulwanyi soyi okole kino katabayana rushudu min alghay kuli muntu ekibi akikola ki alhalal bayyin wal haram bayyin ekibi kimanyiddwa n'ekirungi kikoze ki
chimanyi dua nefe tugeza ku okujukiza abantu tiboko koze no kino yenkole ntufu oyino kutambulira kakati muhadisi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu mpaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam idha dakhala ramadhan mwezi guno gwa ramadhan beguyingira futihati abwabul janna Allah emiryango jijjana jonna jikolaji jigurao kasta guyingira yizo kwebuza munaku ziritete jibate jigete ji ne jigurao ejo chimanyidwa kuba bivuru naba mupira mpira gurabana yisiri fani wagonyo twagusamba ko shekhe buri mwana mutoye naye naye yazali wanga mutoye yazanya ku mpira gwe bipira ogwa manyo gwe byayi naye kagaba ago marhal ago buri mutu agaitamu naye okubera nti oli fani wagonyo twalira ebisera naye byempuliranga balanga ku ma TV ti ebisawe bijja kuba bigure bijye miryango jya kugwawe sawa nya kibere waza abantu basobola kuberanga bakora ki bayi abafeje buzibwa nuri emiryango jibade te jigurwa nuri jibade jigurwa ne olwobu olwe kigendererwa ne nobunene bwe kigendo kubayo jigurwa jona jona nachivuye nanagurwe emiryango nachivuye narakora ki nagurwe emiryango rwagati olubiri lwakabaka emengo emiryango jona jijja kuba migure okutandika ne sawa bbiri mpaka obudde kejenge nenga bulijjo ababadde babeera mu bawangaali ababadde tebagira tebabadde bayingira bafuruma iranga emiryango nga miki ne bagezaako kulaga obunene bw'ensonga egenda okubeerayo titerika kalyango konna kali kuwankaaki wa lubiri kujja kukajja kubeera nga kakoze ki kagulije ekifaananyi kyenyinza okusikira nti futihati abwabul janna emiryango gyejjana gyonna bugeeti obutono ebinene ebiki futihati abwabul janna emiryango gyejjana kikola ki jigurwa tebakoma ku ekyo waghulliqati abwabul jahannam n'egy'omuliro nigiggalwa naye ate gyonna gyonna tojaga nti era gyonna giggaddwa era wajja kubaawo obutonotono buyingiza abantu era bajja kukola ki abakozi b'ebyonoono nti ekkomera baligadde wankaaki naye waliwo eryeruzira naye waliwo buli obwebbalibbali abasirikale mwe bayitira ne bafuluma nga bagenda okugula ku bintu byabwe obwobugule kakati gino abwabu emiryango eminene gikola ki giggalwa ne gijjana ne giggulwa tebako bakwekyo wasulsilati shayatin sitaani erikaŋŋaŋŋa ne bagisiba ku njegere ne bagikola ki olushekhe yanzivuno yokukaliga ne bakaliga kati wano era byonna tubikubira ku bifaananyi waloribu lahum mathalan basiigira ekifaananyi sibakikuba bukubi wabula bakisiiga busiizi wano waliwo ababbi owulira ababbi mu Uganda ebikoosi by'ababbi bakifeesi bakasolo baani abona bonna naye bagati omubbi omukulu abadde aduumira yakwatiddwa omubbi yakoze eki kwatiddwa aduumira ono yabadde aduumira ekibinja kyaki omukulembeze w'ekibinja ky'ababbi bakasolo mpulira bakasolo bewaffe Kawempe waliwo bakifeesi waliwo baani naye buno obubbi obutoototo busigalawo naye ng'amaanyi si mangi mukama waabwe gadde buripooti nga bamaze okuteekebwa ku ki abaze okukwatibwa era obubbi be buddamu ne bukyaka bagati ababbi abakulu baabakoze eki baabatadde ebyo byonna bifaananyi bijja eri omwana adamu nti sheitaani oli kaŋŋaŋŋa bamuteeka ku njegere ne bamukaliga owulira kakati abantu ne baddamu obuntu bulamu nsanga omuntu omugaa ti senga wallahi saasiibye ogenda kungwako oli nabeera ng'akola ekintu aga ekintu kino nasiibye kakati kyekyo kyega ti ramadhani bwetuuka ebintu bino bisatu bikolebwa
فتحت أبواب الجنة ومن جنة كوراشي غول خات غول خات أبواب جهنم من يعقوب جهنم بجي كوراشي نبجي قال يبجي قال أتى وصل سلطة الشياطين ستان كوراشي نكاليجي هذا حديث دوفو قبل الشيخ ونا ب أبابيري بتوه كسانتي بيبا إمامه بحديث بخاري ومسلم بابي قالت كلا وقال رواه الشيخاني السكة بابيري بيبا كوراشي بيبا جوجي تري كونفو تري كونفو بس جابوا باري باماني ولا بابي قالت كحديث بيرا قال بابا كلو كنوا نجلس كواري كواشي واماني الشيخ بخاري الشيخ مسلم بابي رانجا بتفني لا حديث ezikoze cyendara nazo weziri abogezi ba hadisi we bari ni wabawera abakuru bawo abakora ki aba bakurira naye ngabano bwe babogede hadisi tukora ki tuji kakasa utukomye utuge era ma hadisi endala twagara shoke abantu basikire ifani tubasimire ifani umba kama haba sallama hadisi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu ya gamba idha kana awwalu laylati min shahri ramadhan ramadhan bibere tandika sufidati ashayatin stani zikorachi zikaligiwa umaradati aljin na majini nago bwegatu nigatekiwa mukunkoligo wakuli kati abuwabu anari miliyangu jumu dito ni chikula chi njigaro falami ufutahu mini hababun terimu liyangu na kukua wafuta hati abuwabu lichani miliyangu jijana ni chikula chi njigaro falami ukulaku mini hababun ni wataba umu liyangu na kukuli chi kukadua wa yunadil munad umkowoze na kukula chi na kukula naka ndi ya abaghi lkhair abange mwe abatakaba nila oba abara fuba nida alkhairu bulungi aqbil kakati mwesole yo Allah mukolechi ve yo mujji wa ya baghi shar atemwa abantu ngamuli awu mutakabanira kola bubi aqsir mulikirawo mwesaliko walillahi utaqau minan nar mungu aina abantu bagenda okutoka kuva muliro wadhalika kulla yawmin ekino kibawo buliki bulikiro kiba kitegeza ki nti munadi ono mukoza ko ulanga ita abantu abaye mwe muje atwategedde wasomera ko munsi za barabu si za barabu ziri ne kola fyo twasomeranga ngosanga enziji ebisakate bigudwa sawe yokola ki yokusiba yamba ya shabab taal taal ifturu iftari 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 khushujua hakati nga bakugeza ko kulaga naye nga luli atete bibadde bigule naye obukoza ko uluyingire munda bafune alal khairati ku birungi ebyokulisa nokusibula omwezi gwaki gwa Ramadhan kati nono mukoze wa malaika ekola nge tukoola tukola obulungi twezizo kola obuki obubi kubanga waliwo ekintu ekikulu ekiriwo omwezi guno otaka umenari yokutaba abantu okuva muki umuliro yuno nayo yogerwa tirimizi hadisi ntufu hadisi dala yetwagala okwogera ko nga tukubira abantu bana basibe kifananyi man swama ramadhana mtu wasibe mwezi gwa ramadhana imanan nga ino okukiriza wahtisaban iranga asubira okubalibwa ufira lahu ma taqaddama min dhanbihi asonyiwa ma taqaddama min dhanbihi mwebe okulembeza okukola ki okukola mu mazambi Allah nzawo ya okalere mu maseka abalala amazambi gonna katonda gonna akola ki agasonyiwa nga tetugize eri abubi yaki ufira lahu ma taqaddama bi shart tujja kudda yokola ki ubikola ngo ina toba tanasuha okwere nyo okukoze ki okwasiriddamu kale nabwo kizyo Ramadhan neberanga kintu kiki kintu kikulu bakityo tukowola ekibiina ekya Qur'an kino ekya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kehadha shaharun guno mwezi siyamu ngwa kusiba ahadu arkanul islam yemupa kumpaji yaki yo islam fadhalahu Allah ala shuhuril aam mungu yagusingisa ku miezi ekikoze eki
وافاض فيه المسلمين الخيرات الى نابون دغوليدا كبسلام خيرات ابيرونجي والبركات نيمكيسا جيري موزي غونو غرب الله بانغا ولو abantu nga tebaina kigenderero lwaki basiba naye mukusiba kuno kiringa era nteranyo kigamba abantu dako oyo mulaba abaraganize siriya dako unayo oli mujinga otulo tuba tunuma nabbi okuya tetulya dako ntitubwegere wabula nabi sallallahu alayhi wasallam tasaharu mulya dako fa inna fi suhuri baraka kubanga mukulya dako muri muki mukisa fere tulya dako kuta niyo mukisa guri gwetunonya kubanga kigambo mukisa kinene nyo kigambo mukisa chichi kinene buli kibagamba nga kirimu mukiso kyettaniranga nyo musilamu Allah subhanahu wa ta'ala uyayayo gira mu bife bimu yakati kolwe bifo munsi biyateka mu mukisa inna awwala baiti wud'a lin-nasi lalladhi bibakata mubaraka awalwo mukisa bitugwe gutwalayo kuno nyo mukiso guri yawe bibakata mubaraka e maka tukugo mukisa omukisa tegufunika atera gufuno ya genzi atera gufuno yo walillahi ala an-nas hajjul bayt man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna allaha ghaniyyun 'anil 'alamin agad bannange numba kubira omulanga mu abantu mugende wali awali ki omukisa oguna kuteka mu kifo Boyale atu nonyola ku Baitul Maqdis. Makana al-muhtal walere cha ikiro chupaid. Yagati subhanalladhi asra bi 'abdihi layla min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla. Okuna ichifo chiriko mukisa. Okiraba betuba tugenda ate tugenda yofwa. Oba tugenda okunono mukiso ogo. Mukiso katona gwaka kasanti wego. Weguli. Betutu kambatu Allah yawo mukisa. Abazadde Nti bobera ni tatao, bobera uli yao woti. Fukamila kuwa ansi, akuwa mkisa. Tutola baba bani Yakubu. Bani Yakubu, Yakubu nganate lukufa. Yabaita, naba uwa mkisa. Naba kwata mmetwe kwa hati. Ila gulwale lo mtuwa ina chitao na nyoko. Nobera anga chitao, takulombe dedu, watakugani mwana onge baraka Allah fik. Mungu akuwa mkisa. Ulinechi kolimo. Bewaba chariwa. Ntira nyo chukolo ya mbano mkadena mga tetuwa nga tonkuteko. Tonkuteko mutwe. Nzo wanga alhamdulillah chariko. Alhamdulillah. Ibaza Allah muagira cha mkuma. Amen. Na ye, ngeri jari waliye waferukaye. Yero ugira boti no mga manti. Uwai, na gama mpeduwa mkwano guange mumberasa. Mpeduwa. Omkumi laka. Mpeduwa. Na vera unaro mbabu warabu muchi. Ndagari. Alhamdulillah gendo kakana ngofunye choyagala omukisa abalunji bana abatula babanange ngochayi no mukadde ngochayi no mukadde kaddo yo mukozese era bino byonna shekhe bakasambe bitusomesa byonna tusomesa abantu kubana mukisa abantu bonna bali musimu nobola abazunga bola abata hali agula bomuvubuka tategerekeka tebaina mukisa teguli mumbula bino byonna bitusomesa suratul rahmi mukisa Kuno nyamu kisa. Omuntu go baba wado mukisa bafunye ikintu kinene to kiraba. Mungu bya yala gireri atulya nuho kuka. Wanga to otadde ku mukisa. Mungu bya yala gireri atulya nabbi nuho kuka yaga bitun bisalamin wa barakati minna. Kango oli mirembe atengo ina no mukisa. Allah. Isa alayhi salam Mungu bya mutu bya gamata waj'alani mubaraka aina ma kuntu Mungu afudde wachi. Yajjade okusanyuka musanyufu waj'alani mubaraka Allah afudde mu bamukisa aina ma kuntu onayo nakola ki nabandi nabandi tegeze duwa nkulu omundo gama onawe mangu omukisa kintu kinene nyo omuntu ataina mukisa musite bawangala naye Allah ombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yarudha at-tafa'ul wa yakrahu at-tasha'ub yalinga ayagala nyo omuntu okumugamba nti Why betabula rekudi alhamdulillah msajja ino mukisa hey. Ne wa yakrahu yatamwanganya tosha mugade we naye batambula naye omukisa owulira omukisa kintu kyaki kintu kyamanyi kitunonya mwezi guno gwa Ramadhani yabaga shaharul baraka mwezi gwaki gwa mukisa olacho albarakati mukisa jibuna mwezi guno وضاعف لهم فيه الحسنات بولي كيرونجي تشوكولا الله تشكوبيسامو
achikubisamu watajawaza fiha anithurubi Allah asojiwe bichi ebyonono wasayiati nebisobyo aqala fihi alasharatin fahuwa sharu almuhsinin Allah subhanahu wa ta'ala yagamba buli kimwa kyongeramu emirundi 10 eri aba bakola ki abalongosa era washada almu'ridin walmufsidin era Allah subhanahu wa ta'ala tayagala omuntu bononyi abesamba okola emirimu emiki emirungi wekyo no mwe abasiraamu abatulaba wano lwaleero mwanguirize nnyo okukola emirimu emirungi mu mwezi guno musobole okubeera nga mugabana kirala kubeera nga mwenenya eri Allah subhanahu wa ta'ala nga mulekayo ebyo byaziiza nga mukola ebyo byeyakola ki byalagira n'okumugondera byebimu ku bintu ebibeera nga bikutadde mu kifo ekyabantu abeesiimye era abagenda okwesiima kibi nnyo omuntu okuva mwezi guno gwa Ramadhani nga tafunye Olaba Sheikh abagenda okuva mu Ramadhani muno nga akubye roosi kyobola Nabi sallallahu alayhi wasallam yagamba nga alinnya ekituuti emirundi esatu n'agamba nti amin amin basahaba ne babuuza ya Rasulallah lwaki ogambye amin n'agamba nga katugambe nti tugereyo ekintu kimu ku bintu ebisatu byeyogeraagana rakma anfi mri'i eyindo y'omuntu ekutukeko alwale kookolo manu wajadahu ramadan omuntu ramazani gwekoze ki olamuye okufaru n'atasonyiwa ebirungi bingi buli kyokola kyonna katonda akubisaamu naye nga mu byonna okusaddaaka kintu kiki kintu kikulu era nga tumaze okuteba empangi twalagala tugende ahmiyatu silatul rahmi min alibadati omuntu ebintu ebikulu ebikwatagana kuyunga oluganda min ibadati ataamuliya mu ibada ezenkolagana nga batumaze okutegeeza nti inna ramadana mwezi gwa ramadani shahara albirri mwezi gwaki shahara albirri mwezi gwa bulungi wasila na kuyunga ki Uganda wa shahru ta'atuf mwezi gwa kukwata mpula wal marhama na kusaasirigangana falqulub emyoyo gyolaba gyetulina talinun lidhikrillah jigonda okugonda kwayo si kugiteekamu omwo n'ogisookinga n'oginyika nti nkyusange nga gigoze sikuginyika mu buto muki mu omo wabula talinu lidhikirillah jigonda nakujjukira Allah omuntu yenna atalina katonda tebakolagana naye gwebalaba ng'omuntu gw'oli naye mukwano gwo naddala tuli mulembe gw'abavubuka abali 75% nga talimu kutya katonda yenna nga buli kintu kyonna yakikola kimafi yatalimu kutya katonda omuveeko otawanira naye bwerere naawe kenyini amuyita mukwano gwe naawe ajja kulyawo over ajja kukosa gwe kenyini nyini gwe gw'olaba n'omuwaana agundi oyo kabi kabi n'omuwa gwegwa nyinyini gwegwa ajja okusookerako kubika talinaawo kimuziyiza omuntu talimu mutima bino byonna tubikola kulwakuba nti katonda akola ki lidhikirillah kujjukira Allah nti gyali bakana bange tujja kudda eri katonda nabadde nsoma akantu kamu kabadde ku WhatsApp okwo bishop omu eyaliwo nga baziika Queen Elizabeth yagamba nga bamutuusiza mu keesi bamugyeko kana engule engule y'obwa Queen yagamba nti natunuulira Queen nga bamugyako engule y'obwa Queen nga symbol of power kabonero akalaga nti w'amaanyi ekimufuula w'amaanyi kano kabonero ke bamuteekako nti oyo w'amaanyi nga bw'olaba kati olwaleero buli atulaba wano taiza gati tuli babishop wabulaga nti abo basiraamu olw'enkufiira gye bakoze ki ne kanzu gye bambadde kati symbol of power symbol ya power
ya queen yali ki yali eno ugonde karaka kufira ka kebamtekanga ko yaberanga ko nebi yali anempete bidale bitali na ye bo yali agamba bishop yali awa ya gamanti ekisa kituse queen okumujja ko symbol of power akabonero ka amanyi ba mujje ko buri kintu cyane kibari kimfura abamanyi asigare ngari simple christian o christian o kristayo wa bulijjo era bamara kumujja kubimujja ko ragamba sister elizabeth ngoro tachari queen allah kakari ebyo bobanga ababitiwa bya bagenda bo okumuzika ba boba nyine ababade babimuwa baga akakigenda nga simple ofuse wa bulijjo nga no mukopi oyo queen gola bayalita kwata mungalo muntu nga tekuli gloves naye nga no muntu wa bulijjo asobola kati okumukwata nga tekuli ki nabwa ono ye queen nebiwuka bisobola musemberera bulinga ye muntu yakulanga ne siri tesobola kola ki kutuka wali kakati eyo ye dunia eye ki eyo dunia ntitubona abona nayo yaki yabwerere nolwekyo tukakase nti Allah subhanahu wa ta'ala ajja kola ki ajja tutwala ne mukututwala akwe talinu li dhikrillah emitima jaffe jigonda na kuogera katonda nga tastajibu nga twanu kula lidai la okola kwani kwa katonda kwa Allah subhanahu wa ta'ala fala tura min jarai dhalika ila amalu zakiya ebeno byola babyo na tebinza kutambula okujja kunga tukoze emirimu emiki emirungi wa kuruba min rabbil ardhi was samawati no okwera nga tusembera nanyini eneseri na nanyini wayo yajikola abantu bamejiza nyirako eline yajikola ate mubede muneni ate otekwa kuba kujja kunga magezi goba lwaddo otekwa kubanya bumanyati wali waliwo mumanyomo yalilo musajja bebaita bamulhidi mulhidi ndozo bamanyi bebantu abawakajiza dalala dhila yunkiruna biwujudillah abakanyiza daladala nti Allah takola ki basuyuya bubola baba bawakanya nti tewali ebyo tekulimba buli mtu yona byekola akola bukozi kozi bwebyo naye nakulumu omumanyi omumba manyi bobusiraamu yamusinkana namuga katonda jali katonda taliyo katonda jali katonda ataliyo nawe tombulya bintu bya kijinga jinga katonda jali ali lidawa ebintu bino byabeerawo bitya nti ebintu bino byalina okubeerawo Kobongo bw'abantu abawakanyi nebutuva naye musajja namugamba nja mbadde njagala olutuula luno tulu ajjale tulwongezeeyo mpaka enkya naye nga tujja kusisinkana ku kizinge kalangala alasabire emisali nagamba nti kale saa meka ti saa musanvu nkulage nti katonda jali nawe ndage ntakola ki taliyo nebagenda nibagenda ekalangala ekalangala uno mulahidi yasoka ekalangala kati watuka yo nalino omumanyi w'obusiraamu yakerewa teyajja kati bakerewa ziba waisewe sawange mu nayi nakola ki natuka ekalangala namugamba naye mwe mwakula mutya abasiraamu lwakyo namugamba nti yaki ninze entambula embuzi naye nti mbadde ndyawo embawo nezijja ku mazzi nezeekola akola bwezi nefuna eryato nelikola ki namugamba oli mulamu otegeera wali olabye eryato eryekola lyokka lyokka namugamba oba eryato eryato okana akatini kano terisobola kwekola lyokka naye obwaguga bw'ensi eno olowooza buyinza okwekola bwokka nga tewaliwo muki tewaliwo yakola Fabuhita alladhi kafara. Amagezi gakola ki? Namugamba obwanga toka eryato tirisobola kwekola lyokka. Idhan enyanja kutuyise emiti obwaguga bweno buteeka okubaako Rabbul ardhi was samawati. Tibuliko mukama waki omusajja n'asiramuka. Naga nti mu butufu kakasizza kulli shay'in khariqu buli kintu kyonna kino muki omutonzi waakyo. Katukakase tuwakana nti eneese ne yakola ki atajja tulamula. Oyagala tukola ki? Kubyonna bye tukola. Kubyonna bye tukola ajja kukola ki? Ajja tulamu.
Bwetse no busilamu ate bukubiriza nnyo abantu okubeera nti bazimba mu kitana society gibawangaliramu okuteekawo buli kimu biki biteekwa okubeera nga weebiri ate mutaatif nga bakolagana mu nkolagana enki ennungi tasuduhu lmahabba ebunye okwagala wal ikhai naki n'oluganda wayuhaiminu alayhi hubu lkhair walatai walusra wahidatu lmujtami tasadu bitakwa llahi waraayati rrahmi lidhalika ihtama lislam bitawthiki llahu bwekityo busilamu nga tuyitamu bufunze okwettanira ebintu ebyo tekitandise butandisi tekyatandika ku mulembe gwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam obula byatandika dda okuyiga oluganda byatandika dda mungu natugamba nti waabudullah musinze katonda wamu wala tushiriku bihi shaian temumugattako ekintu ekirala wabilwalidaini ihsaana n'abazadde okubaisa obulungi wabithi lkurba n'abantu b'enganda abantu b'enganda bano betuliko bakulu nnyo kubanga bannange ya jamaatu lkhair teriyo muntu yayunga luganda kwenkana nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nze era neewuunya abantu bawana eddiini gye basoma oba afala yatadabbaruuna alquran tebeetegereza kurani ne hadisi z'omubaka Muhammad sallallahu wattarikh n'ebyafaayo ebyo nabbi sallama mu bantu be yalina mu luganda lwe sibaali bangi betuba tugeraageranyiza n'abantu abalina abantu ab'enganda ekika kye kyali ky'amaanyi naye abantu weyakulira baali batono mubo abajjibwayo Abu Talib Abdul Muttalib jajjawe Abu Talib tata w'omuto kakati Abu Talib n'azaala ba Ali Ali ndowooza omulaba n'abalala kwegamba sibe baali awo nti omusajja nti yayina ekyekuba kakati mwe bakasambe muli bangi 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 kasambe number one kasambe naye ono betuwulirako yes baaliwo naye nga abamusookerwako bano naye yabayunga ala tarawuna abange temulaba ti Abu Talib y'omu ku basajja abatayingira busiraamu naye wamu n'ekyo ebyafaayo tebiyinza kubuvaako nga tebigambe nti yasinga okulwanira obusiraamu era bw'osoma ebyafaayo ne bigamba omusajja yasooka okulwanira obusiraamu asooka yali Abu Talib mu luganda lwaffe kati ennaku zino tukozesa yamuyirawo ye yasinga okuyirawo nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam olwaggwe omwana wa buganda webajja bamuleeta nga bbye noga nti nze kye kyana kyantamadda kyana kya muganda nga yafa mukitte naye ye yakkiriza nayingira mu kiwonvu myaka esatu sanction nezimugendako biki byonna byenabyena ng'alwanira muki naye akhiru matwaf nga anaatera okufa nabbi sallallahu alaihi wasallam yajjawaali n'amuganda kul gamba ya ammi tata wange la ilaha illallah hatta uhajju bih okutuusa nsobola okuyimirira mere kuliidawo n'ekigambo ekyo wasigalawo Abbas tata w'omuto nabbi sallallahu alaihi wasallam afumamukato agandi innahu kad qala laha akyogedde nabbi sallallahu alaihi wasallam agandi inni lam asma sikoze eki kikiwulidde abalabaga riwaya nayagamba nti ya ibnu ammi wange gumutawere guni wange omuto khashitu ntidde antakula alarab oba quraish aba quraish ogamba nti kultuha akyogedde khashyata min almauti ntiddeko ntya olumbe lwelumukutte kubanga abawarabu kanu baalinga batendebwa bishujaa n'obuzira ojukira fataamu lmautu biamurin qalil okuva kw'omuntu ng'afudde musujja kataami lmaru biamurin kabir kiringa omuntu atemeddwa ekitala byonna bikola kufa omusujja n'ekitala kyova olaba yakwate byonna byebimu bwena okola kufa lwaki otya okufa alwera gyetwali emisiri omumisiri ng'atugamba okufa accident nafiiridde ku buliri nakuvuga supidibaabu ya supidi ndalane baabu yabautiki ndala kakati baalinga batyaki naye awamu n'ekyo rugma dhalik kana yasulu rahmahu yalinga ayungaki uganda
tata wono. Ye, aga tata tata wono. Kafude yunti. Aha, siwa bago. Dini ye sinaga akamu. Ye, na musai wangi. Atuka kusawi simba. Atifena abamu shekha monsi ya fijitu wangalida mwa. Hey. Olika stara banti. Baino musai. Mm. Neba ulidini. Hey. Vera ruda. Nange mbele ruda. Eira. Kakati gwe. Mm. Noberanga. Nti otunulida. Ensingo jitunulida chifura chi. Chifura nenge. Mm. Bachi no shekhe. Mm. Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam ya tugamba. Musajja omu yajja eri Nabi sallallahu alaihi wasallama n'amugamba nti ya Rasulallah akhbiruni bi amalin bulirayo omulimu yudkhilni aljanna ogusobola okunyingiza ejjana faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ta'budullaha sinza katondawo la tushriku bihi shay'an omugatta ke ekintu ekirala watuqimu swala wa imirizewo ki watu utizaka otolena ki zaka hey wemale ekyo watasilu rahim oyungena ki maruganda ro oyungena uruganda ro kati ebyo nabira bitegezaji te kigambo ruganda kintu kinene kigazi kigazi tuchogera ko tetusola kibalayo tuchogera ko katono tono kitambula mpola omuntu oyo gozaalibwa naye Omutaiso kubuzo uruganda lwe yaluwa. Mm. Wozaliwa naye mama wo, tata wo, mukodomi wo. Na uruganda. Na uruganda. Kubaya kuwa kwa alladhi khalaqa min al-ma'i basharan faj'alahu nasaban wa sihran wa kana rabbuka kadira. Huwa alladhi khalaqa min al-ma'i basharan. Yoyo Allah yakola mazo muchi. Omuntu. Faj'alahu nasaban wa sihran. Namterao endio wasuhira nobuko wakana rabbuka kadira aya teriyo sheikh Allah aya jeri obuko buno insuharin yanswahirun obuko bulinga musubba agokumye kutaka insuharin kurukuru kutaka kurukuse ndibelanga yahtalitu biturabi ngakwegata naki nitaka itaka bimara kwegata no musubbawa no musubbawa kufuka taka idhan ente idhaktalta boba wegasi ni mukikakiri ekirala nawe ufuse wakikakiri era tewali ngana bwe bayingi ngana bwe bayingi de mukikaji tewali wuchamala wo ntalo obusiramu nga muswahara wasoda kabaganda baganda ni bakakasa ni baganda irwani roboko eku kejembe hadha hadisi baganda sheka tugenda kusoka tukomao tuina edachika satu esigaddeyo ekirungi tutandise butandise ramadhani era nkakasa tuchatambula fena inshallah era bana batulaba bede bagumu inshallah sheka tujamuza olunako olulala nolulala nolulala kuba ate watandikidde kubanti atugambye nti nobuko buyingira mu Luganda lwaffe kakasa nona atulaba inzo okuba abadde tekimanyi obanga tekikakasa obanga akitwalanga ekintu ekitali kya buvunaanyizibwa naye sheikh atugambye obuko abakuwadde oba bowadde dubeera Luganda sheikh nsaba mdekiikemu ofunze funze ebigambo byaffe ebyekiro ky'olwaleero Loza psi ula batulaba. Na ebigambo byange tuchagera maso n'okusomesa. Omulezi kwa katandika. Na inga chetujo kutambulira ko fe ku runo mwezi guno. Inshallah. Silatul Rahim. Kuyunga Luganda. Abantu lwalero bakaya na mbipe bitalimu. Omuntu nakaya ni disi mu lutano. Ni bawalagana paka lwayingire ttaka. N'otunulira Luganda ola n'otunulira ebintu ate bitali bibyo byogena n'okuleka byogena n'okuleka yabikola mu kifugo ky'okukola nawe yongereko ate oli mukaya na bukaya abantu bakubaganya amasasi webyo ebintu ebyo ne batajukira Luganda kyo Luganda tutagenda base mujja kulaba Luganda makhluqun kitonde Allah bayamalu kitonde ne wanika wan utahta al-arsh ekiromba neddwa buli lunaku kigiromba Allahumma salli man yusallim ay Allah yunga nyunga wakta man kataani okutulebo yakolachi buli lunaku buli lwokutulawo Luganda buli lwoluyunga ebintu bingi bimujja okulaba omuntu ayunga Luganda atera ebintu bingi bimujja okulaba eri omuntu akolachi akutulawo Luganda
bagalize ekisiibo ekirungi okubeera nga tugenda mu maaso n'okusiiba inshaallahu taala. Inshaallah eyo mukadde waffe Sheikh Yusuf Mutimba kwe tusobodde okutambula naye ekiro ky'olwaleero nga batusuubiza nti olugendo lutandika butandisi nange mbawa obukakafu nti inshaallah Sheikh tujja mukomyawo kuddaku yaffe ayongere okutugaziyiriza Oluganda. Ye programu yaffe neyaddaku okutuusibwako bannaffe abakyapa General Enterprises abasangibwa mu kikubo edduuka namba 3 ku Rafik Building. Abatuusaako ebingi wano maaso ng'emulaba tuyina tiri waffe, tuyina butoofu warinsan, tuyina n'omuzigo gwaffe ogwa tiri, n'omuzigo gwaffe gwe tusiiga migaati, gwe tuteeka mu ngano, gwe tuteeka mu keeke, gwe tuteeka mbundanzi, bagia, omuzigo gwaffe ogwa prestige. Bannaffe abo bwe bateeka ensimbi era bwe bateeka amaanyi mu pulogulaamu yaffe eno, nsaba omulungi atulaba obeere nga naawe obawagira, genda ku dduuka, genda mu supamaketi, atayagala ebingi osobola obasanga mu kikubo edduuka namba 3 ku Rafik Building. Ogula ebintu byaffe ojja kuba okoze ekyamaanyi nnyo ku pulogulaamu yaffe eno ne pulogulaamu za ddaawa ezisigadde. Tubadde ne Sheikh Yusuf Mutimba kudaku yaffe ku TV yaffe Delta TV. Tukole saba Allah omulungi atusinkanye ekiro ekirala nga tukyali balamu era nga tulina emibiri emiramu obulungi nga tetuli bakkiriza. Wasallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dako kudota TV ya kutusi wako. Uchapa General Enterprises mchukubwa kurafiki building eduka namba 3. Haba kutusako Prestige Margarine, Nala Instant Noodles, Lanzo Bathing Soap, Omsawen Susuzabo Makago, Jama Soap, Sabuni Wechitori, Asinge Nsanji Zino, Toss Detergent, Sabuni Wabunga Yoza na Atukuliza Umuroza Rumuro Ka. Hatena Rekaka Uwaka Runji Mungwezo, Hurunakuruo Na. Rinsign Oil, Buto Yeka, Gwalino Kukozi Soku Fumbebio Kuliabio Na. Anti Tari Masavu Gadetamu Gejo, Kasuku Tiri, Chapa Mandashi, Chapa Glycerin, Tipi Neptune, Nature Village, just sorry, yo.